Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega mulishiti mwebale kulaba kusana okugoberera tuli wano mutundo ku madala wa president president yes ensi bayo berao bagamba kya balabi ba Ugandan lifestyle ye bali balungi ansubire nti basubscribe nga ate babera ko okusharinga content waffe kitufu eri abo bonna bekiba kikwatako. Okay. Omuntu akwagala kufuna. So tubeera wano mpola mpolo kulaba ntukwatira kwabo bonna abafunye ebizibu ebweru. Bosa aganye kusasula. Sima bawalabu tebagala kusasula. Abamu. Mulimu abataagala kusasula. So tokiriza kugenda miezi ebiri, mu esatu, etaano, omulabu takusasudde weekubira enduulu ku namba yaffe 0757986069. Gamba next of Kenyo. Atukubire butere tujja kumu advisinga paka gatukuyambye kirungi nyeje abantu abasinga baina ebintu engeri gye babikwata mbo chamu monalooza nti omuntu wabafaza wabapasta talina kusobya waluwa mchala sofi chemanyi omumanyi video babo mpereza sitera nyo kugoberera omuchalo oyo bambi olokuba abulira nya abafumbo anaba abulira chechokola. Bawe ya mugobye munju namugamba tambula ogende obaliga nnyo tuina problem emu mu Uganda olwaleero abakuwa ebirowoozo batwewonyesa nnyo n'osanga oli nga yabuulirira abakyala yakola ku nsonga z'amaka bamenta nnyo mu by'omukwano naye nga talina mukazi wuwe bo ndabye bangi nyigira nnyo omuntu eyeteeka mu kiti kyatali nze ndowooza abantu abandi badde bavaayo mu nsonga zonna bandi badde ne experience kuba kuva kubo bennyini okitegeera ndabanya abantu wano ba Jacobo mutuze nave eriye n'akutenderereza omukwano nga bw'olina okukola buli kimu kyonna naye nga bw'omubuuza nti mukazi wa Aruwa tamwogera so ama ebintu ebyo bye mutuwa na magezi ge mutuwa lwaki tegasoka kukolera mmwe kati nze Sofi yenda manyirawo nti taina kyasobola kukwata ne kiterera muye mu bufumbo bwe ng'omuntu kubanga namba esinga ey'abantu bano bonna banvaayo kuwa magezi ku nsonga za mukwano bamaliriza tebali successful. Kati tuulirize ba Franka Gashumba. Awana ate ne ba Franka Gashumba. Tebefula nnyo bagezi mu nsonga za mukwano nga gweza kulema. Okitegeera? Biseera bingi nze ne Franka Gashumba tulwa n'entalo zezimu. Naye ku nsonga z'obufumbo wokka we twawukanira. Kwa tolina advice gy'ompanga, tolina mukyala wo. Bwo ngambe we bayisa omukazi nga gwe lwaki gwe yakulema bwe wobi tegeera. Mukyala abadde mufumo nga yina omwami kitegeeza abadde akkirizibwa okuwa amagezi. Ate abantu bambi ne babigoberera gwe kola bw'oti. Ensonga z'omukwano tebayinza kuzikuwa aka advice. Kola nnyo ky'owulira mu mutima ky'oyagala. Era kye kituufu. Kuba ffenna tetubeera mu positions ezimu ne directions ezimu. Tolina bw'oyinza kungamba bwe nina kuyisa mukyala wange oba bwe nina kukwata mwami wange. Kuba si ye wuwo. Ustegera si ye wuwo si yabazala si omwe yabakuza si omu ensonga zoyingira mu nganda bazamaka nazo zitegeera kuba nze ensonga zetuwangalira bulijjo nsonga z'omukwano ne tolina bw'oyinza kumpa advice era abagoberera abantu wano banantume baani gwena mbaga ya nantume wajira bako wano naye n'omwami we yamulaga kula bonita ati nkubuulira embaga ye wajira bako singa abantu abasinga okwetuusa situusa mu nsonga z'obufumbo wano singa be bali ku likodi obutambi obutambula nga be balina embaga zimakeke naye tolina bw'otuula nakuntuuza mu ddagala ng'oŋŋamba nti omuntu bamuyisa bwe bati omukyalo olina kukola bw'oti mu kisenge gwe tubuulira obufumbo bwe buliriddawo. Naye oluusi bye babagamba bistayiro n'ebirala biba bituufu. Ani nkubuulira gwe lwaki abasajja tebettanira gwe abisomesa abantu. Naye nawe onoonya musajja ng'omanyi buli kimu. Bagezi wala nnyo ne baseeguwala nnyo ate nno ne boonoona n'abantu. Kuba bo bye bagamba abantu osanga baakadama n'abantu nga bagoberera bino. Nga ye alowooza Sofi yagambye munne ani ono omulala
Sophie ya gambie, Jacob omutuze ya gambie, omusajja bw'atakola bw'ati abatakwagala. Mm. Yo ya tegeera obulungi bwe balina okukwata omukazi, lwaki tamuyina mu nyumba ye? Baba no, abategeera abefula abategeera nnyo mukwano bufumba bubalemye. Mukwano si kye kintu ky'okeera n'ozannyirako, era omuntu akuwa advice ku nsonga zonna, gwe soka otulage. Ekyo gwe ky'otulagamu oli successful. Gwe okirina mu omukisa musoke mutulage ku bifaananyi by'embaga yammwe, ate buli lw'ovaayo vaayo ne mukyalawo. Ne ebyo bw'oba tosobola bikola nyamaza, kubanga ogenda kuswaluka. Ne abantu bino kati bibatuleetera kuba balabye Pastor Mangeri n'omwami Katongo nabo bayawukanye nedi kibagana gatta mufumbo ati kati kyankubuulire wano ensonga z'omukwano olaba zimenya ba pastor babujinga babuulire ekigambo nagati olina kuba na mukazi omu olina kutoyendanga bayi Katonda kyagasse ne naakulaga nti omukwano gumusinziza amaanyi naabuna omukazi omulala omukwano buli omu alina kusalawo nga ye bw'ali mu kitundu kye nga bwala bebintu n'omuntu we sikusinziira ku gundi agambye kubanga namba esinga baagambye si bye bakola okitegeera bulungi si bye bakola omukyalo ono abadde abeesannyo bankuba kye nga babeererawo ngaera abaadivaizinga tolaba nti kyabadde akola kiina kyekigatta ku kati nze kankubuulire nali nkyali ku kyeyo omuwala n'ampeereza ka video ko n'omukyala namukyayirawo ono yennyini Sophie bufumbo bumulemye ngani akuweleza mkwano kwa mchimuko galo friend na kambereza ni tu breaking up omuntu buli lw'otabeera ku mind yo gwe buli lw'olowooza nti balina kutegeerera butegeerezi mu buli kimu n'ebyo by'owulira munda mugwe kuba omukwano guviira ddala munda mugwe kati kubeere kulabula eryo yakwegwaniza yes, ani nkubuulira nze ntegeera tolina magezi nze mbeerawo ntambulire ku ntoli z'abalala ate munnange musajja yagambye bw'ati ka video ke yasembye eno omusajja bw'atakola bino abatakwagala first of all sooka ondage obufumbo bw'oyo gwe ondage mukazi we kola kyenjogera tokola kyenkola ani nkugambye gwe ebyo byoyogera lwaki tebisooka kukolera gwe nga nze tebinnankolera lwaki gwe bikulemye omuntu akugambye nti eka baddayo n'akamuli naye omugaati nekigo omusajja yayogedde n'agamba nti Sophie abadde tamubuuza nga bayisinganya bwyisa ng'atuuka ku lediyo kulaga mukwano nga bw'agumanyi nnyo naye nga wakata bikola omukwano tebagwogerera leka buli muntu yenna akole ekyo kyawulira munda gwe ebintu bigenda kunyumira era bw'oba owulira tokyaguwulira kite okitegedde kyogamba nakita n'akoma bwa omanyi nti abantu bali ku bigambo by'abaana abantu bibawabiza wano bagenda n'emisomo gy'abasenga basomesa omuntu we bamwagala kisoboka kino ekintu kiri nakyo ekijja obuzi ne kikwambala n'otandika okukiwulira obuwulizi ate omukwano bw'oguleka ne gwekola gwokka nga gufulowinga gwokka onyumirwa embeera si bino ebitege si bino ebizannye bipango kasayu andi president okuvegamedda era omwana ow'obuwala yagenda nga ewasenga we n'owobulenzi n'agenda ewakojja ne bamusomesa engeri y'okulabiramu omwami bino ebintu byava dda anti nkobolera bulungi bwe nti akusomesa akusomesa bwe bayisa omwami amulina bwaba mulina agende maaso bwaba mulina tuulamu tuulamu ye bwaba mulina amaka ge gali gatya okitegeera bano ba Sophie omusajja n'akugoba bw'atyo n'agatwala buli kimu ky'oyagala negenda bakusomesa empisa lwaki omusajja bino ebintu byebikoze mu public tola nti naye yabaddemu omukyamu omusajja yayagadde kuyamba balala bana abantu beefuula ennyo abamanyi buli kimu ne bayitawo buyisi that's why tebasobola kubeera n'abasajja kuba ye buli kimu kyonna ayagala kiseetinge amanyi nti omusajja alimpisa bw'ati omusajja alinkola bw'ati omusajja alibeera nange bw'ati ebitali bituufu buli kimu kyonna omuntu kyakukolera ng'ali naawe kiba kiva ku mutima era asalawo nga bw'aba awulidde obudde obwo si kukola bitegeke mukwano teri gye baguwandiika okitegeera teri mbuuliraayo nti essomero bw'oyita kiraasi bwezi ti onyweza omukazi mu president omuntu azaayagala omusomesa omukwano byegaanye tokusomesa
Bota mala budde na kumalira budde. Nze nsomesa mukwano ndi Katonda. Ate olita kulimba ndi azomesa mukwana bakumalira budde. Bali oko bambi bombi bakadama bango basango okwo. Bali oko balinze mu video abakulu we bateekayo. Bali mukubabuzabuza na kubajja kumiramwa. Akusomesa mukwano mubuze mukazi waluwa. Kino nkibuuza nnyo. Jacob omutuuze. Bifo nga tonda tubulia ati omukazi bamuyisa bwe bati. Munda yo musajja alina kukwata bwati. Gwe tulage mukazi wo. Jacob omutuuze yakwatibwa e Dubai. Oyo ndowooza. Ogenda musasira siwe kini. Jacob. Yes, nja musasira. Because teri muntu ayagala kukwatibwa. Yeah. Bamuyita mu Nigeria. Tabanga ko mu Nigeria. Agamba mundi gwe gwakubiri. Olala yali agenda taki. Era ne bamukwata. Lwaki? Abantu bani ntibawa abantu bafechitibo anti kati labayo system za abawarabu Jacob omutuze si yasose okuba ne information etali ye okay tuina case yo muwala gwe bayita Aleni yakomao ne yaina problem yemu ngabuli watu ka ku immigration nateka mwe byenku mubireta muntu mulala abantu bano bwe ba engeri abantu je baba abanji ku immigration bwe baba bateka mu fingerprint season ebisere bisinga bera bila abawala bwagenda ne badda ku masimu gabwe agenda okulaba mwena abajeke ebinku mu ku uploading uploadinze bya muntu mulala omwala nga buli lwatu ka ku immigration nateka mu ebinku bileta bya muntu mulala omanyi Aleni ebanga lya mala ebuwala bwa embassy yatuyamba okusolvinga problem we njagala kuweba zamu Mr. Yasin, Abdala Aziz, Labor Liaison Officer. Ne Mr. Ivan Kakama. Hii, abo bakulu sebo. Bobo gero soka na kumira kumarusu. Gomecha baito kuwela Labor Liaison Officer. No kukuli lembase. Ochimanyi, obato chimanyi. Soka ni obato chimanyi. Government inge kwa ambazi zebiti we. So omuntu ebo bo mwogera ko soka na kumira mikwano jo bakolo muli mugwa amanyi nyo kulaba nti omwalo yakomezebwao kodinga chatu wala mwaka sera yamalo mwaka mulamba ngali stand tamanchi chidako so nabantu abalala banji katonai bwe kiba kya kutte Jacob then government ya Uganda ino okuintervening kozo no siye yeka okay just cha kutta sobolo kuogera sigera ne bantu banji abade bakwatibwa mu mbera bwe kati eno kesa ni muchamu abakola ku abakola ku airport kwa Jacob siya soso chigwa mu yeka nabalala banji abaze bakola ki aba bakwatibwa mu mbera iyo natuka ku immigration passport ya jina yeye mwenyine uteka u fingerprints bamugamba tesiye gwe kifano ni kijja cha muntu mara ngatamu maina kumuma ati baina modiportinga one embassy ja kuyingira baina bipapula bi babakolera ne bamuzayo immigration yedi ne ba ne ba verifying ebinku mubye ye system obwebera ba verifying ebinku mune badamu ne babisubmitting am system embassy neteka ko ne bipapula tyo muna Uganda passport ye nefuna ne leta okuva kuintana affair passport yo je yakolebwa bajja muta dewa Wachi to ya gala Jacobo. Ayogere kunzonga zobu fumbo. One Jacobo. Nze njagala nyo. Jacobo. Si gama tisagala yogere kunzonga zobu fumbo. Nze mupi ningida wamu. Biyo tugambo kukola. Tubi ulide. Ila tuja kubikola. Nego bikola ani. Bano bebe wabisa wakazi wafe. Ushitake. Abakazi. Baba wabisa wabono nye. Obera n'omukazi nga talowooza ku biki by'omukolera wabula alowooza Jacobo yagambye eki nze era nsooka kubuuza Jacobo mukazi we yaani ng'obuuza mukyala bino ebintu bye mugambagamba nti muli bakugu mukwano mutulage abakyala bammwe n'abaami bammwe ne pulezidenti naawe osobola osinga Jacobo omukwano anti kyenkubuulira awo imanyi mukazi we obufumbo bwe buliridda wala walabako ku mbaga ye katoleeta bayaye nti bafumbo naawe nti mukwano Musonga zino woyogera tibogere dawo. Eadi nkubulira. Ee. Gwewe nango ino mukazi ewuo. Jali muri banga dene wawaso mukazi wo. Bana baye ba media baveko. To inacho ngamba mvali uwinga nyo. Omusajja ino mukazi ewuwe.
n'omwana we waka nga batambula babiri n'obasanga bagenzeko mu bbaala babiri batambudde babiri osinga hadi nkubuulira basajja bonna bonna abadduse ebizibu by'ensi n'abagala okwonoona bagenze mu bbaala naye baliwinga nnyo mukazi omusajja atwala mukazi we mu bbaala aba amwagala nakati kangende we nalabye we nyingirire bbaala nga ndaba be nasanzemu baddugavu wentandikira okulaba nga beeruse omanyi buli lw'oyingiranga ebbaala nga baweyita olaba baddugavu botandika okula nga beeruse fulumu botamidde kati omukyalo ono bigambo ki byomuweereza Sophie so Sophie actually Sophie ye siina kye mugamba neŋŋamba abagoberezi bantu bangi balemeddwa n'ebyokukola ebituufu mulese n'abantu ababaagala ku mitima ddala olw'okuba otunuulira Jacobi bye yayogera bano bamala nantume basufi nti omusajja tabikola gwe n'omukyayira awo naye nga w'ebigambo gw'ogoberera ne kw'osinziira okutambuliza omukwano gwo takulaganga mukazi mufumbo bwe takulaganga mukyala we takubwangana ku mbaga yonna wano nti makeke maama ono atubuulirire nnyo ku by'omukwano gwe baakawasa juzi wano embaga eyamenya ebitooke okitegeera so bw'abanga Jacobo baba nobonna abeefula boogera ku mukwano takulaganga mukazi we bw'oddamu n'omuwulizo bano omufollowing obaako ekikyamu ku mutwe twagala nnyo tulage nti yes eby'omukwano bimanyi nnyo mukazi wo y'ono si kutulagira bulagizi bwamanyi okuva eri negeetereza nnyini guteekaawo n'essimu baboya omusajja nga takola kino takola kino gwe gw'obikola aluwa aveeyakuweeka obujulizi kamutande first lady ajje agambe nti DJ Jacob yagambye bwati ki ekiddako aga katonda mu ggulu bibye lwa bizima nze manyirwe ebyo nti nalabya akatambi nkola bino kye nkola kyonna nsooka kukiwulira ku mutima gwange n'ekikola nga bwe nkola ki bw'okyagala si bano baakusindikiriza nga talina mukazi wuwe otubuulira ki tulinayo abantu amateeka ga Uganda mazimu nnyo twagala nnyo abantu boogera ebintu nga balina kwe basinziira ani abawa olukusa toli mufumbo okwogera ku bufumbo bye bawabiza bakyala ba abantu abo bagambe ebigambo ebisembayo njagala kubalabula gw'ogoberera ne gw'ofollowing ebyo by'oteeka mu mutima gwo ne mu bikolwa sooka otunuulire nnyo ky'oyagala okutuukako kyali mugenda kuswala bannange yampeereza akatambi ka Sophie ogenda kuswala kubanga kwe wali osinziira okutambuza obulamu bwo n'okulowooza nti abasajja kw'olina okubapimira ku bigambo bye olwaleero bamufumbudde mu bufumbo lwa butaba na mpisa okitegeera muli eyo mugoberera abantu gwe mubiteeka ne mu nkola olemeddwa n'okukonsentratinga ku musajja n'akutwala mu maaso olw'okuba Jacobo yagamba bino tonkoze bw'oti nga bwe yagamba bwe kw'osinziira okulowooza nti bye yali ayogera bye bituufu so omutima gwe kyogera kyekyo kye gutegeeza bw'oba owulira omusajja nga tomwewuli tolina nagwebuuzaako mute bw'oba omwagala mwagale so mbalabula bulabuzi noonyereza nnyo ku abo b'ofollowinga n'ebyossa ku mutima otherwise mugenda kutomera nsigadde nze Calvin.